Eddie Mutwe aleeteddwa mu kkooti ebifaananyi ebiraga abasajja engeri gye bamutulugunyaamu muganda wange bikaabizza abantu. Tewakkiriza ati w'amawulire okuyingira okulaga ensi we nali nfaanana nosalira ekibonerezo ngenda mu kkomera n'omusango ogwasirya nagumanyira mu kkomera nti nabba jampa ne sweta naye nga nalaba ng'eyali amaze okukola ekibonerezo ekyampeebwa nakubwa enfingo zino zaali bugundi namala wiiki ku lukingo nga ndi mazzi naye wagamba bampa obujjanjabi obw'enjawulo mina peinikira 12 buli lunaku siifunanga bujjanjabi businga buno kongovule kalemerayo emikono oba bagitemako bagitemekofune ku bujjanjabi olero omukulamu gwange bugenda sina bujjanjabi sina bujjanjabi bw'ati munnange nawanjagira omulamuzi nti waakiri emikono gyange okugitemako naye bandeke ŋŋende funa obujjanjabi. Kakati munnange era ku nsonga y'emu ey'okutulugunya Eddie Mutwe omulangira Kasimu Nakibinge bw'atu yategeezezza nti okutulugunya abantu okubasibira mu basement ekyo munnange tekigenda kuleetera Museveni ttutumu, tekirigenda kumuleetera ttutumu yadde n'akamu. Ate nga munnange amannya ag'ababaka ku ludda olwa opposition mu palamenti abasigaddeyo ennaku z'omwezi nga 2 olunaku lwakubiri babaka bannaabwe ku opposition lwe basazeewo okubeera nti nno beekandagga bave mu palamenti bagende amanya tugategedde paanya abasigaddeyo. Lutamaguzi bw'atyo munnange naye akakasizza mu solidarity nti temugenda kututiisatiisa era eyo biiru egasa Museveni na mutabani we be bagipushinga b'ofiisaazi abalala bo bagyogerako ki. Kale munnange bwentyo Uganda at large mu mikwesese essaawa eno nziguse nsobole okubanga munnange ate tutunuulira biki ebiriwo. Kati munnange bibadde biwoobe maziga ennaku mu kkooti Eddie Mutwe munnange aleeteddwa e Masaka mu kkooti wamu n'abalala be bamuvunaana nabo. Kale munnange aleeteddwa bubadde bunkenke bwennyini wali ku Masaka High Court mu budde obw'okumakya olunaku lwakubiri ennaku z'omwezi 2 era nga munnange bodyguard bwa Bobi Wine Edward Rogers Sebuufu Eddie Mutwe bw'ati munnange aleeteddwa n'abalala banne bwe baamusiba nabo abali ku misango gye gimu okuli Akilewo Kivumbi, Gaddafi Mugumya wamu ne Smart Wakabi. Bano munnange bwe batyo balabiseeko maaso g'omulamuzi ku misango gye babateekako, emisango egiri serious ennyo muganda wange era nga girimu egy'okubbisa eryanyi. Kakati munnange bino byonna oba emisango egyo gye babavunaana bagijjira ddala mu kuziika eyali omubaka wa Kawempe North Mohammed Segirinya. Kakati zibadde essaawa 4 ez'okumakya zennyini bwetyo courtroom ejjudde abantu abawagizi ba National Unity Platform okukusa ne ba family members ne ba legal observers bonna munnange babaddeyo era security ebadde y'amaanyi nnyo nga abasajja ababagalidde emigemerawala bwe batyo beebulunguludde kkooti emabega maaso mu mbiriizi ne munda waayo munnange mu musango guno bw'oyinza okugamba gwe babateekako ogwa Naggomola. Kakati bamembers bano bwe twogerako 4 bali ku misango egy'okubbisa eryanyi era nga oludda oluwaabi bwe lutyo lugamba nti ennaku z'omwezi nga 24 omwezi ogwokuna 2025 wali e Masaka district y'e Masaka bano nti bakozesa eryanyi ne babba omuntu sente mu cash kussa n'essimu bwe baali mu kuziika era nga munnange bino byonna munnange babirabanga ebikolwa eby'effujjo. Kakati mbokoko bagatana okubeera nga bamutiisatiisa. Kakati munnange era state egamba nti bano be bavunaana
kigambibwa okuba nti beeyisa mu mbeera ey'okuteekawo effujjo n'okukyankalanya public disorder. Kale bwe batyo munnange baleeteddwa mu kkooti, security ebadde tight nnyo, era nga munnange omundi ogusookedde ddala okubeera nga bonna abasatu baleetebwa mu kkooti mu high court wali e Masaka okuva lwe baakwatibwa. Kakati munnange legal team yaabwe ebadde ekulembeddwamu human rights lawyers bano munnange kubaddeko Samuel Muyizi, Mulindwa Benjamin Katana ne George Musisi, era nga bano munnange bwe batyo nga babadde basuubirwa okubeera nga munnange bawakanya wamu n'okutunuulira embeera ey'omusango nga bweri olwo bateekeyo bail, era nga beesigama okubeera nti bano balwisiddwayo nnyo, basibiddwa babatadde ku rimandi okumala ebbanga, ate nga kino munnange kirinnyirira ddembe ly'abuntu okubakwata ne babasibira eyo nga twali bantu babe bamanyi gye bali ne batulugunyizibwa. Byonna munnange bwe batyo bibadde bizibu nnyo okubeera nga essaawa eno batuuka ku mbeera ey'okubeera nti nno kati basobola okubeera nga balaba eri mutwe nti wuuno wano, era nti omusango omuvunaanibwa guuguno. Kakati munnange eri mutwe annyonnyola agaye nti obulamu bwange bugenda mmira painkillers, obuweke sedatives, obukakanya obulumi, agambye nti amira 12 buli lunaku, era nga munnange bw'atyo akankana yenna mu kkooti. Edward Sebuufu bwe tumanyi nga eri mutwe munnange bw'atyo mu mbeera ey'ennaku ennyo, alabise nga amaanyi talina, ng'obulamu bwe bugenda eri mutwe munnange n'abalala bwe bamuleese nabo, naye kati eri mutwe bw'atyo munnange akakasizza n'agamba nti amira painkillers 12 buli lunaku, era alaze omulamuzi Tocha Max ebikuyiro ebiwundu abasajja engeri gye baamutulugunyaamu mwe baamufumita n'okubeera nga bamunyoolanyola oba baamukolanga biki teryamanyi, ayinza okutonnyonnyola. Kakati munnange mu mbeera ey'okumukwata ne bamukwata ne bamusibira eyo mu Tocha Chambers mu bumenyi bw'amateeka bye baamutuusaako bizibu nnyo, era abamutunuddeko bwe batyo abaali bamumanyi, kwegamba abantu abalina emitima egy'obuntu bonna amaziga gabayiseemu. Kale bw'atyo alabise nga mu butuufu ali mu mbeera mbi nga n'okukankana akankana bw'atyo. Musajja wattu n'asaba omulamuzi nti awe ekiragiro asobole okubeera ng'afuna obujjanjabi obusaanidde. Eri mutwe agamba nti awulidde mu mutima era ng'akiwulira gwali buli kaseera awulira obulamu bugenda tebuliiwo. Agambye nti mmira painkillers 2 buli lunaku, nfa mpulira nfa, oba basaleko emikono gyange bagisaleko, naye munnange ekirina okubeera nga kikolebwa at least nfune obujjanjabi, kubanga obulumi bujula okubeera nga bunzita. Bw'atyo eri mutwe bw'ategeezezza omulamuzi. Kakati tukimanyi bulungi nnyo nti ba security operatives bano baakwata eri mutwe ne bamusuula ku kkooti y'e Masaka, kkooti enkulu, Monday May 5, 2025, era eri mutwe munnange bw'atyo eyalabika nga awenyeggera nga tasobola kutambula okuleka mpozi ng'ayambiddwako, ng'asituddwa, ayambiddwako okubeera nga atwalibwa mu kkooti. Kati bannamawulire babalemesa okubeera nga bakwata ebifaananyi mu kaseera ako kubanga byali bisobola okubeera nga ate bibayiwayo nnyo. Omutima muhoozi gwalina abantu batandise okubeera nga bagamba nti ne Amini yalinako ku nsonyi mu bintu ebimu bye bagamba bye yakola, nti Obote yali tasobola kukola kintu ng'ekyo, nti kakati munnange muhoozi bw'aba asobola okukola ekintu ng'ekyo n'avayo ne yeewaana, era nga n'omuntu gw'ava okutulugunya ensi yonna emutunuulira emulaba, muganda wange oyinza okugamba nti ono omusajja talinaamu yadde ak'obuntu yadde n'akamu, talinaamu yadde ak'obuntu yadde n'akamu, era ensi yonna emulabira ddala nga kanywa musaayi. Abantu batondesa okubeera nga n'erinnya ery'akawenkene baliteeka ku kitaawe naye nti bano bakawenkene bennyini
kakati munnange Eddie Mutwe bw'atyo asabye omulamuzi nti waakiri yandibadde afuna obujjanjabi kubanga awulira obulamu bugenda ali mu bulumi bw'amaanyi nnyo. Jjukira nti mu ntandikwa y'omwezi guno gwennyini Human Rights Commission yasaba Eddie Mutwe ateebwe era nga bagamba nti okukwatibwa kwe n'okuteekebwa eyo okutulugunyizibwa mu Torture Chambers kimenya mateeka, naye amagye ne gabigaana era Chief of Defence Forces Muhoozi Kainerugaba bw'atyo n'arespondinga n'addamu n'effujjo eringi ennyo n'omutwe omunene era n'asaba n'alagira nti ab'akakiiko k'eddembe ly'omuntu balina kubeera nga bamwetondera bwetondezi. Kakati munnange wabweru wa kkooti nga bwe nkutegeezezza nti abantu babadde bangi nnyo abawagizi ba NUP bonna munnange bwe batyo bakuŋŋaanye mu solidarity mu kuguguba bwe batyo nga bayimba eŋŋombo slogans nga bwe batyo basaba obwenkanya wamu n'okuteebwa kw'aba colleagues baabwe bunnambiro. Poliisi babadde bataddewo emisanvu buli wamu era nga nkugambye babadde bangi nnyo nga babayiye bonna okusobola okubeera nti ate oba oli awo balaba nti tewabaawo kikolebwa mu ngeri ya ffujjo era nga tewabadde ayinza kukola ffujjo abantu babadde bagamba kimu free Eddie Mutwe. Kakati munnange awo kitegeeza nti kkooti ebadde esuubira okubeera ng'ekavaringa formal readings eza charges basome omusango bulungi nnyo ate era munnange n'okukakasa ku nsonga ya bail bwekiba nga munnange kisobose kubanga bail applications bwe zityo nga zibadde zirina okubeera nga ziteekebwayo. Kakati munnange eyo nga tufuddeyo abantu nga bakyatenda Muhoozi kubanga obujulizi we buli obukwatibwako era gwe muganda wange bw'oba okyawakanya ebyenvumbo muganda wange linda bulinzi butuula butuuzi tewakanirwa ekola ki ebaagwa kubanga kino tekirikyaliko nti oba kuwaayiriza nga gino Museveni bw'atera okugamba nti mutuleetera abo abatulugunya abantu gwe bw'olaba atulugunya abantu beebaliwa. Kakati muganda wange tukimanyi bulungi nnyo kito kya Kyembe ekyasinze eri mu maka ga Muhoozi basement wansi eyo gyatulugunyiza abantu gyabayigiriza olunyankole na buli kimu. Kakati munnange omulangira Nakibinge ku nsonga eyo nga bino byonna bimaze okubeera nga bibaawo yabadde kudduwa emu bwe batyo nga bali mu nteekateeka esiibula abagenda okukola hijja bw'atyo n'ategeeza n'agamba nti okutulugunya abantu mu basement tekisobola kuleeta buganzi eri Museveni oba Museveni kubeera popular nti amanyike nnyo. Bw'atyo munnange omulangira Nakibinge ategeezezza Muhoozi amutegeezezza kakati ajogera mu kuvumirira n'amaanyi okutulugunya abantu wansi wa gavumenti eya General Museveni era munnange bw'atyo nga ayogerako eri abasiraamu mu dduwa ey'okusiibula abo abagenda okukola hijja abantu munnange bonna nga bamaze okubeera nga babiwulira ebigambo bwe bityo bonna ne boogerera wamu nti Allahu Akbar ya ebyo birina okubeera nga bikoma. Kakati munnange Nakibinge nga ayogera ku Muhoozi engeri gy'atulugunyaamu abantu era nga ayogera ku ngeri gy'atulugunyaamu Eddie Mutwe kubanga gwe twategeererako nti munnange mu basement mu maka ga Muhoozi mugamu ku makaage sobira okuba nga alina mangi naye mugamu ku makaage gy'atulugunyiza abantu n'atuuka n'okubeera nga abisaagiramu nga alaga nga bwali mu mukuntulugunya bwali mu muyigiza olunyankole bwamufudde punching bag era n'akakasa nti Bobi Wine yaddako. Kakati munnange bino nga bwe tubitegeera bwe bityo nga byongera okubeera nga bikakasa nti Muhoozi yabadde ng'akuliramu ebyo byonna ate era nga munnange tayinza kuba nga abimanyi yekka era ne kitaawe abeera abimanyi era mubuuza nti kakati ali atyo mumugize mumuwadde ekimala. Kakati munnange Nakibinge mu kubeera nga awakanya bino alabudde n'agamba nti okutulugunya ba political opponents kati nga Eddie Mutwe tekigenda munnange kwongera NRM mu maanyi oba nti emanyike nnyo naga nti okubeera nga batulugunya abantu mu basement tekigenda munnange kufuula NRM government popular nti wabula mwogerezeganye bwogerezeganya
n'abantu ate era munyonyolegane okusinga munnange okutulugunya. Ekyo tekigenda kuyamba gavumenti ya General Museveni. Kyabuzeeko kubagamba nti munnange kyabasudde dda, yandibadde akyogera n'abagamba bannange mwagenze dda, mutuleke mutulabyeko nnyo. Kituufu kiri nti batulabyeko nnyo, era omuntu yenna nga bwe bwe yagamba juzi nti omuntu yenna kati ebintu ebyo tebibaawo byongera okubeera nga bijustifyinga enjogera ya Bobi Wine nti wano mu Buganda omuntu yenna kati Uganda katugambe Uganda omuntu yenna ayinza okuwagira ebintu ng'ebyo kitegeeza nti bw'ataba musiru aba tategeera, kuba tosobola kubeera ng'osanyukira okutulugunya omuntu omulala gwe n'oba nga lyessanyu lye w'olijja nga muhoozi bw'ali ne kitaawe. Kakati munnange omutima omubi bwe gutyo bagamba nti akaze kafiira ku mugumba, kiba kitegeeza nti ekyo kyongera okubeera nga kiraga ddala bano family balowooza ki era banyumirwa biki. Kakati munnange tuddako wali mu parliament, jjukira nti UPDF amendment bill gye bagezaako okubeera nga bakola ennongoosereza mu kubeera nga bagiteesaako bill eyagala okubeera nga esindika ba civilians mu military court, bwetyo efunye okuwakanyizibwa aba opposition era nga bamaze okubeera nga beekandagga bakulembeddwamu Joel Ssenyonyi. Kati ate waliwo abalala abasigaddeyo, wali abasigaddeyo bo nga basazibwa okubeera nga munnange nti basigaleyo ne bawa n'ensonga zaabwe lwaki basigaddeyo. Kakati munnange bano baagaanye, ababaka ba parliament baagaanye kululuvuganya nga bagamba nti debate eno ku Uganda People's Defence Forces UPDF amendment bill atesaanidde kubanga tebalaba lwaki bayibadde beetaba mu bintu ebifaanaganako bintu ebiri unfair ebitali bya mazima na bwenkanya kubanga tebagoberedde mateeka ga parliament matuufu. Bagamba nti bill eno yalibadde kale waakiri egoberera right procedures era nti mu kwanguyizibwa bwetyo kitegeeza nti balina kye babuuka era mu kusalawo mu kwanguyiriza bo bagambye tebagenda kubeera part ku yo. Kakati bwe bati ne basalawo bafulume. Kati waliwo abasazeewo ne bagamba nti boka basigale era muno mulimu Honorable Abdul Kantuntu ono nga independent, Honorable Jimmy Lwanga okuva mu National Unity Platform wamu ne Honorable Nathan Odul okuva mu Uganda People's Congress. Kazibu Bashir naye yafulumye oba teyabaddeyo bubeezi, Mpuuga naye yafulumye oba teyabaddeyo bubeezi. Kakati awo tetunnategeera kibaasi balabikana bondowooza bagaye wayi katuveeyo oba tebazze buzi twatawo okulaba ku attendance list. Kakati munnange okusigala kw'abano betwogeddeko kuleetedde bangi nnyo okubeera nga beewoonya era nga babadde basuubira okuba nti at least entire opposition bwekyo egenda kubeera nga ku guno omulundi ekolera wamu bafulume. Wabula sinaba kubeera nga ntegeera nti oba kuliko n'aba NRM abaafulumye Basekikubo baasigaddeyo, ebyo byonna tugenda kubeera nga twongera okubeera nga tubitegeera. Kakati bano babadde babwa ensonga zaabwe. Abdul Kantuntu yannyonnyodde n'agamba nti bo beesanze nga kyetaagisa okubeera nga basigala, mbu ye yeesanze nga kyetaagisa okubeera nga asigala asobole okubeera mbu akiikirira abantu baabwe ku debate egenda mu maaso. Era n'agamba nti okutambula okufuluma kiba kitegeeza nti abantu be bagenda kuba basubwa omukisa okubeera nti oba abaako ensonga z'ayimusa mu ngeri y'okukyusaamu mu bbiiru eno. Honorable Jimmy Lwanga ne Honorable Jonathan Odul nabo munnange bakkiriziganyizza ne Abdul Kantuntu nga bagamba nti babadde beetaaga okubeera nga nabo bayisawo amaloboozi gaabwe mu ngeri y'emu. Kakati munnange bwe batyo nti okusigala kwabwe kubadde kugenda kubayamba nnyo okubeera nga babaako kye boogera mu kuwakanya bbiiru eno okusinga munnange okuvaayo obuvi ne batambula ne bagenda. Kati abantu nga bamaze okubeera nga babiraba ebyo beewuunyiriza ddala ne bagamba nti bano bantu ki, kubanga bw'ogamba togenda kiikirira abantu bo ku bbiiru egenda okuba nga ebasindika mu muliro kiba kitegeeza nti kiki gwe kyofaako. Era abantu bonna bagambye nti akasente kakola abantu abamu bo basalawo muganda wange ekitiibwa kyabwe bakinaabe bunaabi, kubanga ogenda kuteesa biki bye bitateesangako. Kati gwe oyinza kuteesa ki kubali obungi bw'abali, wabula kyalibadde kiri nti opposition yalibadde byonna ebigaana n'egenda. Kale munnange ekyo nakyo kitegeeza nti abantu bwe bakitunuulira balabira ddala nga waliwo abantu abamu nga balina okukozesa olukujjukujju
naye munnange tetumanyi kiki ddala eggwanga kyeririko oba gye tulaga, naye nga byonna tuyinza kugamba ekintu kimu nti Mukama oba omutonzi waffe yakola ki, yasalawo era tulindiridde bulindirizi muganda wange kiki ekinaddirira. Waliwo omuntu omwe yagambye nti singa lukya olunaku lumu Museveni n'agamba nti nti Uganda balekeraawo kugituuma Uganda bagituume Ankole, nti ojja kugenda okwesanga nga waliwo n'ababaka era abasigadde olwa ssente, kuba ssente zabafuukira ekizibu. Ssente zabafuukira ekizibu ne batuuka n'okubeera nga beetunda bo bennyini kubanga baagala ssente. Sigenda kusukkawo nnyo wano, naye tusisinkana ate mu mboozi zaffe eziddako wano ku Uganda Atalagika bulijjo tukubulira ebyaliwo ebiriwo n'ebyo ebirijja. Mukama Katonda abakuume.